Aya bas olunako olwajjo abayimbi abegatira mu kibiina kyabwe kya Federation omuli abawuma n'ab'ebiti ebirala basobodde okubaate nga bamiitinze bannaffe abasobodde okubaate nga babayise ku nteekateeka eya copyright nga bomanyi nti ennaku zino bazita consultative meeting zigenda mu maaso abayimbi baba creatives bonna basobodde okubaate bakola ekyenjawulo omuli abayimbi bannakatemba abazannya firimu bonna ekitongole ekya URSB ne bannaffe aba Uganda Law Reform Commission bali mu kunoonyereza oba bakola consultation mu bayimbi ab'enjawulo nsonga gye bayinza okubaate nga bagatta ku copyrighting bagenda kubaate nga bagimaliriza mu nteekateeka eno kati onako olwajjo abayimbi basobodde okubaate bamiitinze abakulu aba URSB ne bannamateeka ab'enjawulo mu nteekateeka eno abayimbi basobodde okubaate nga bayogeddeko n'abamuwulire mu nteekateeka nga bwe yabadde omukulu Dr. Uderman yayogeddeko ku nsonga ezo n'abayimbi abalala basobodde okubaate nga bakyogerako enteekateeka copyrighting nga bagisuubira okubaate nga budde bonna kubanga okwegerezaganya okusemba kwasobodde okubaate nga kwatandise kati omukulu Dr. Uderman yatandise bw'ati ng'agamba embeera eyabadde bw'eti nga shuwa nti buli yenna yenna ayina ekirowoozo buli yenna ayina alowooza nti etteeka yali etazze okuliganyulwamu tufuna ekirowoozo kye leero lwe lunaku URSB lwesemba lwe lunaku lwe tusemba okufuna ebirowoozo ebisigaddeyo abantu bajja kuba babiwandiika nga babitwala directly eri Uganda Law Reform so naye nga okuinteractinga n'abantu one on one leero lwe tulabika nti central region tuggalawo ekitegedde bwe kyatambudde omukulu Dr. Uderman ono nno yali mu tteeka lino okuba ate nga oboolyawo abayimbi basobola okufunamu yasabye abayimbi naddala ab'ebibiina okuli wuma ne federation bakwatagane kubanga okwatagana kuno kwe bagenda okuba ate bafuna ebirungi ebyenjawulo nga bomanyi nti wuma atekwatagana federation ate biki byonna biri bwe bityo kati ddala nga bavuddeyo kye nali nsaba buli artist buli creator aveeyo so sijja ku down playinga efforts za buli omu amaanyi gaabwe okwongera ku tteeka lino liyongera mu speed because nange nayagala nnyo etteeka lifulume mu bwangu ddala liyambe abo abayiiya abakulembeze balina okutuula naddala bwe muba mukola omulimu gwe gumu tewali nsonga lwaki mulumagana so abakulembeze amaaso tubagatunuuliza okulaba oba basobola okukwatagana omukulembeze bw'aba tasobola kukwatagana na mukulembeze naddala ku nsonga nga bakola omulimu gwe gumu then wabeerawo challenge so ffe ng'abalabi tulaba oba uma obukulembeze bwayo busobola okulaba nti bukwatagana n'obukulembeze bwa federation so it's about leadership challenges eziri apo kitegedde yentanda gy'abasibiridde basobola okubaate nga bakwatagana yagambye nti ku mbeera nti sente basuubira sente yagambye nti agenda kubeera bulindaala balabe sente za copyright oba sente zonna ezijja mu bayimbi zisobola okubaate nga zituuka mu bayimbi abatuufu oba oliawo of course bwe kinaabeeramu ensimbi nja kuzimanya kubanga ntuula kakiiko ka jenda tewali kiyita kijja mu ministry ya jenda ne kitayita mu kakiiko kange era nja kubeera whistleblower bwe wanaabeerawo sente z'aba creators zonna zonna gavumenti ng'eyagala zireleasinga nja kubeera emmundu emmenye okulaba nti siziziiza naye enkozesa yaazo nja kugibeera wakati to make sure that abantu tebakozesa maanyi ga numbers z'abantu ate bo baganyulwemu mu ngeri endala so nkyali muzannyo okulaba nti tewali azannyira kuba artist naddala nga government erese sente kubanga from nkirese lwatu buli budget lwetuuka mbabuuza art budget ya art yeriwa aya basi tuba tukyali mu federation oba mu lukiiko luno consultative meeting eno yasobodde okubaate ng'etambula omukulu WILLY MUKABYA yebya meeting n'agamba akooye babayise ebbanga n'ebbanga babaliisa buliisa mmere naye nga tewaliwo nsonga ya copyright egenda mu maaso WILLY MUKABYA yatabukidde mu lukuŋŋaana luno kubanga yagambye bw'ati wano naye ebyogerwa byebimu emyaka gyonna tufe tuwulira ebyogerwa byebyo tebikyukako ffe ebyo tubikooye twagala bikolwa batukolereyo ku bikolwa tulabe nti kakati ekintu kye boogeddeko okumala ebbanga
kati kyeki nechuli mukolebwa nebo bulina ku buletu namanga tujja wanone tuliye mmere ne tunyumya mwembozi ne batunyumiza kirina kino mubuze bibuze ne tubuza ebyetwabuza je byetuddamu faba mtu bikowa tubikoye twalike tutalabye twali meeting za tatudemu kati twagale kintu kimu government yategedde kye twagala ere manyo buzibu bwaffe emanyo bulumi bwaffe emanyi kye tutayina emanyo bwavu bwaffe buyise ludda wa eina yo ye ino busobozo kuma nga bwe government yekuma bana Uganda kitegedde ye mukuru wile Mukabya era kubidde government omulanga tizino meeting za wabatela wabai tabulikade bulikade oboli yao boba koye na daraba yimbi ya balude mchintu chino nito tisogo la biku umanga government tekoze chi kebiku umye yoye inobu yinze nimeku gama anti waluo eshinzo ujirema bulikimwe kisobola niwe gambo kutani kuru waliru negani katika nkume music wama na Uganda isobolo muku mani tufuna sente fachetuwa gala chimu etutereleze copyright zafe etulambi kila makupa matufu getuteke duo kuhita munga tubu nana ababi abatubida kabanga ni batufula abavu ngebyo bugagga byaffe bibabitwala kati government bwebanga nayo yachika kasange kakasanti dala wali abatubba lwaki ababyabu tebakwata lwaki teziyiza ababyabu fendafu netuberanga emirimu gyaffe gitambula yewire Mukabya ku nsonga za corporate nga bwemeridde president w'abayimbi yedirisa musuza yagambye nti akadde kano music nga bwayimiridde amulaba bwati kubanga federation ekoze bingi nnyo ennaku zino kya music industry yimiridde bweti lwaleero olaba nga unity weri muve oba okitegeera we support each other twewa amagezi tubeerawo for each other mu mbeera yonna olwaleero tugasa amaloboozi okulaba nti tutuusa ebirowoozo byaffe okubanga biteekebwa mu copyright law n'okuyamba omulimu gwaffe ogenda mu maaso ekintu ekirungi ennyo era ne baza bammemba bange mwenna banemwekubireko mu Yes, President. Banonga bubala ba family yejo. Mwabiririe mutwate kaone jam session ya two meeting at least once a week. Ne tweyimbiramu, ne tweziniramu, ne twesanyusa, ne oboshegera. Kiba kitegeeza nti awo walungi nyo lwa nsonga. Ne nyimba zonna ze muwulire ziri mu kudominatinga, ziri codingiddwa. Collaboration ya Karuka Sita ne Never win in Waji, a recording of Federation. But if it's a border, I'm recording it out. Fake in Shiba, it's because of the Federation. Already, to Mukuzula talent. Take it there, President Wagambe Kunsonga. I'll get the Kunsonga za Wile Mukabya, Okuba Tenga Ekanda Zenava, Muluchi Koruno, or Wava Vandava URSB. Agama ntichitufu bako oye. Zayi Mukabya mtufu kwa. Kubanga botunulile miaka jarina. Ni music banga jivamu bidu. Kubanga wasaja bandi bade baga ganyi. Ni music kali free. Music kali convicted. Na petuli mkulwana kula njegerezo tuzukulachi. Tuzukulachi. Kubanga uli labantu walwana na CMO. Bakulu abateka o CMO. UPRS. Vali wajiteka o. Teka o monopoly. Mbwe inakube rejo. Mbwe inakuba ono. Kato mtu kwa hako yogere chintu echo bana achiteka. Chiba chitegeza gena kubadalira kuto ino option. Sehivu yona vyona tuluwana na vyo edabu babuza wa Mukabya ntibu wakafuna yosente meke yaka wakufa. So betugeza hako kula nchitu negotiating wana na wali kula nchitu kitegeza. For example, walu member afe wama itanakisa. Abudu yuna agama ntibutu kwa sebodi yewe yafe. Obo chitegeza. Luachi mwembele yunga mtu tegeza. Muga mato mtu kubela kubodi ya inakubela na madiguli. Atengo no adi. Nzo kubeye okufurumi olimbo kuhiye chintu jangere chita kisakubira na dibu. Aya basi. President era wa Federation Eddy Kenzo agambye nti abayimbi obanga olimu yimbi nga bakubako oluyimba. Federation egenda kutandikira kumu okubatenga ebayamba. Egenda bayamba eti awulira gwe. Omuyimbi yena aliyo nga bakubako oluyimba. Kama the Federation oyogere ne administration oba boyogera nabo bajja kubaba kuyamba. Nange kenyini fe truly is ya miyama Afrika. I talk to everyone. Come and explain. Bobera ngo ina obubaka, ngo ina obukakafu. You will be helped. Tujia kubira omuntu oyo. Tukuyambi kukulaba nitonye giri zibwa. Bwechigana, then inga tukuyamba te ku next step. Bwetubanga tusobo doktegira ntichitufu. Gwe mchi. Netu batu ino kuliza side zombi. Kubanga fechomu kisomurunyi ntipetuge namo studio ni tu recording. Uruna kurugudeo project. Dates zeraga. So kati omuntu ya soko kugura project ya bananyini luyimba